Yes, Samuelo TV jimbaniza kade kanu mwasibye mutya muni mutya nenda kuba subscribing ate munyigene kade bajita Samuelo TV yuji amba tumedeko na jamusinzize kubanga mu followinga abata nama kubanga mu subscribing ngira basa mu subscribing ate munyigene kade comment section we ya wabaka mu wontera mu comment section ate musigalenga mu followinga ensonga za pastor Bugingo tezinaba kugwa yavane yetonda Ida banji bagira ku kwetonda kwe n'ata abasinga bongedde okubanga bakukubamu ebituli banji bagamba kyo kwetonda kwe yakoze tekuyina makulu wadde nakamu Kitonsa amanyikidwa nga Kojja Kitonsa abiri n'alumba pasta Alozias Bugingo gamba kyo kwetonda kwe yakola tekuyina pulani ebbanga lye nalona lyamaze nga yawukane mukyala we ate singa okubanga kyewunyisa n'akola ki n'avawe n'amulangira Kitonsa agamba nti pasta Bugingo ebbanga lyona lyamaane mukyala we n'amuzaamu n'abaana abonabona Yaita mulaba nti yadai nechizibo chia mulangira mu public aba singa yo bebuza Kitonsa yomu kwa abavu denga baga mati pasta Bugingo kwetu ndako yako ze tekuina makuru wadi naka myandi wada silikavu sisi kubanga wavana alangira umuchara oruvanyi maro kumuza la mwaba na wana biyalia muza demu atina vana mulangira nti yali aine chintu echimuliko atina muza mwaba na bonaboru kufunya weru tiyo yebuza nti yalita mulaba nti yali achiina Oba nedda baga mato kwetu na kwete kuina pulani yandibade abivako buvi yandibade abivako buvi atino kwetu na kuyakoze abasinga bakuyisa maso baga manti yabadenga atagamba bali nti abasonyiye mama na abana abasinga baga mati pasa Bugingo bena byakola Tebina plan, ila tebina mulamu, tebina mulamu wade nakamu wade naketondo. Biyuna bina biyakula, evyo kwetu, ndabanji wabi kupi ya mebe tuli baga mamu. Tebina plan, tebina mulamu, evyo biyakula, evyo kwetu, ndabina plan, tebina mulamu wade nakamu. Aba singa baga mba nida, nda tebina plan. Babi sisa mwele tuli, yo kwetu ndako, aba singa tebakula wa makulu, baku labanga kasasiro. Bala batakuinda chi? Mwana mwansanga za pasta wazi ya Bugingo juki ya vana yetu dilo mchala nikoma yava stiti ya tiye tuunda yavana agama anti yava sonyi ni hata basa kaba agama chukukwari kwe tuunda ni hati manji tinsobi ya jina ni huku tuna wabaya kukula amu baku wagira abate baku wagira katia usimanyi atuwa wachamu te baku wagira amu baga amba ye gula Abali bagamba bichi abali bagamba laba kwetu ndakati ngomana mazo kumutikira abasinga bagamba anti ayagala butala kugamba buli omukyasanga kyabugira nenga iyi avona agamba anti abasonyiye iyi ati yasonyiwa bali abasinga nebebuza anti ji ati abasonyiye abana bamukola ki bana balina nsobi ki y'omukyala yalina nsobi ki mukyasiri Bugingo alina nsobi ki abasinga kyababibya nnyo mutwe Olukugamba nti yali akoze ki? Yali asonyiye mukyala we. Kugamba bannange byebyo. Musubscribing ate munyigene ku kade. Bajita Samuelo TV yuji. Mbatumideka abali Qatar, abali Saudi Arabia, abali Jordan, abali Bahrain, abali mu ggwanga lya Omani. Tumulimba kabinyo okubanga mugifollowinga. Subscribe ate munyigene kade. Nsonga za Pasta Bugingo okwetonda kwe abasinga bakukubyemu ebituli. Bagamba nti tekuyina mulamwa, tekuyina pulani, tekuyina mulamwa. Nibwo lwaki nkuyita okwetonda. Tekwali kwetonda. Wabula ogamba nti yali asonyiye abantu be. Nyaba singa bakutwala na kwetonda nenge jachogeramu yalinga atasonyiwa bali sisa nti yali nti obali mu kwetonda yali atalaga nti asonyiwa bali ata aba famire ye kugamba byebyo subscribe atonyigene kadesala mu followinga bele bulungi Samuelo TV yuji mwera